ate chenja ulo kujahazi pia okwate jenja limu nokube binyonyi bibiri erisaidi rakubobu debugenze nyanja kitegeza ki kitegeza nti eno jja kubera owulira kawewo kenyanja at the same time watenga bonyumirwa sho security li tight twakwataganye ne Uganda police ne bitongole ebirala ebyokwerinda naye ate ngo jeke ebyo already waliwo ne security ya fefe ng'abantu ate n'ekirala mikuwaini manyi bulungi nnyo nti ku mulundi guneno bakyali bafe abasiwufu b'empisa kukuramiki bamanyi kiki ekitegeeza nti tetusobola kukkirizaayo buvuyo era gwe wenali eyo agenda okujja n'ekigendererwa ekyokkola efujjo muganda wange kagenda baka kujuntuse gwe wenna agenda okujja kushoya miki n'ekigendererwa ekyokkola efujjo njagala okimanye nti kajja kuba kakujuntuse so n'olw'ensonga eyo olunaku lw'enkya lugenda beera lunaku lwakunyumirwa kuka lugenda beera lunaku lwakunyumirwa so mujje tuselebureti ng'ekyali waffe Mick Wine mujje tuselebureti ng'ekyali waffe Mick Wine yesho yesose so n'olw'ensonga eyo tulina okubeerawo tulina okuwagira muganda waffe tulina okuwagira kyali waffe tulina okuwagira mukulu waffe abantu nabagambye nti bali mukulabika bali mukweyiwa mu kifo abantu bali mukweyiwa mu kifo already sho ya nkya naye enamba y'abantu eri mukweyiwa mu kifo yeewuunyisa so kikulowoozesa nti sho eyinza n'okubeera nga ya leero oba kikulowoozesa nti sho yandibeeranga eriyo leero songa sho ya lunaku lwankya njagadde kuba wa updates ku mbeera egenda maaso ku jahazi pia emunyonyo buli kimu kitambula bulungi muwulidde sound check ebadde massive muwulidde sound buli kimu kibadde kirungi kwegamba olunaku lw'enkya buli kimu kigenda kubeera taratibu ategedde tegeeza muno atannaba kutegeera nti olunaku lw'enkya public holiday kirungi nti egenda kubeera weekend ategedde tegeeza muno nti olunaku lw'enkya egenda kubeera public holiday dogo site wuyo wali abange ebyo mubitegedde ku saidi wano ninakyali wange honorable musiri David mukimanyi bulungi nnyo nti tatera kuvaayo agenda okuvaayo avaayo lwaki avaayo lwa nsonga honorable abantu kwebalise bo bakulaba enteeka omuntu honorable omanyi ffe tubyogera abantu bagamba abaana bano boogera nnyo kakati gwe engeri gy'oli nti oli honorable abantu njagala ogezeeko okubayitira mu ddakiika emu bbiri ku nteekateeka nga bwe ziyimiridde kiki ekigenda mu maaso security tewabeerewo mbeera eyo eraliikiriza abantu nti abwe najja ate ensonga ya security okusooka twagala kwebaza Mick Wine Surubada HM nti atuwonyeza ebivuli byetugenda ogenda n'akasimu tomanyi obonadda nako wano ekisookerwako security first I want to reassert myself assertively security first nti security yesooka wano kubira byonna ogenda tambula bulungi ekifo kirungi ekifo kigazi byonna byonna twabikozeeko dda va ku bino otuuka eyo n'akali tomanyi bwe kali buli kimu kyonna kyonna kiri in place so tubagamba nti twetegese bulungi nnyo ate nga n'ebisale byebyo ebisale ebisoboka ebisale ebisobokera ddala eri omuntu wa wansi bana tubaagala mubeerewo mujje muweese omukolo guno ekitiibwa muwense konsat yena ekitiibwa naye ekisinga obukulu era n'essira surubada ayitese mu katonda mujje buli omu
simu akagwa surubada na yagamba omwaka guno gugwo yeah. So omwaka guno uteke mmaku jangu malilize wana omwaka arabo lozo gugwayo unatera okulira obuyimba bwa obogala wo mwaka Happy New Year. Kakati sebo. Olunaku lwecha. Olunaku lwecha mugenda kuba mulonchi ngobo buyimba. Happy Christmas. Mu mwaka. Ate big eye. Guno mwaka sebo nga musanvu December. Tugenda kubera ku cricket over big eye. Tugenda tuli mu Christmas. Tugenda kubaga tawe. Big eye watu kila tumata mu Christmas. Yeah. Christmas ile hata andi said that. So bana ebyo bye bigambo bya honorable sir. Akonko na bwati kasoka uli anga wakati. Bati bali gwe bati bali bakafire bobo. Fire bobo. Uwezi kokana. Fire bongo le lutaya tumulia ku December yefuge gwanga mu December Allah honorable sagala kuogeza nnyo obyogedde byonna abantu babitegedde nti security yemu ku nsonga gye mwasoso simba kesira Echo kubiri stage pa gundi sound check abantu bagirabye Echo kusatu gwe woli kitegeza anti machi ndiye ekoze echi kat security kitubategeza security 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 chemuba mutegeza asondaba omaye security Omubaka yakute mu nsonga y'ebyokwerinda era gwe wennali eyo ngolubuza nti ogenda kujjo kole fujjo Sebo banyabo gwe manya nti kakujuntu se togenda kumalako na yenga chemuba muino kumanya salo nga abalenzi olunaku lwenkya abakube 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 nolwe bigambe ebyo kamba sibule tukwatagane nkya kangende nkimesuti yange baba jengendo okwambala nkya babadde bakaje abadde ekyeru babadde bakaje tusawa so ngeri very serious ensongeri very serious very very siramu na yewuyo teyalutumidde mwana oluvudde mu juma oluvudde mu juma na gama kwa gamba sho ya mikite eje yaba wanvu na mampi Kakati kino kye bategeeza abanene n'abatono abatono abatono nabo bakiikiriddwa byeyo banaye kamba sibule tukwatagane nkya buli omu tegeeza munne nti olunaku lw'enkya tugenda kubeera ku jahaz pia tujja Tuli wano twatuse da blanket impale ye byache nga tugaswa tuzina Bye byonno bannaye katuba sibule